omutambuze yenna yeetaaga amaanyi agamuyamba okutambula. Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja, era ng'omutambuze weetaaga amaanyi aganaakuyamba okuyita mu lunaku olwo. Tosubwa pulogulaamu yo Ensulo Ey'enkya wano ku 3ABN TV buli lunaku okuva ku ssaawa 11:15 okutuusa ku ssaawa 12 ez'okumakya. Ensulo Ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Mukama waffe yeebazibwe, bassebo ne bannyabo. Twebaza Katonda kubanga ne leero atukuumye n'abukeesa nga tuli bala. Wasuza otya omwagalwa? Wasuza otya ssebo nawe nnyabo? Abaana abato abatannabagenda ku ssomero, Mukama waffe yeebazibwe. Nze omuweereza w'enjiri ya Kristo Isaac Walugembe, nate Mukama mpadde omukisa okwogerako naawe nga tetunnatandika lunaku luno, okuyita mu kigambo kye twongere okugaziya obwongo bwaffe ate n'okukuza obulamu bwaffe obw'omwoyo. Nsaba twewombeeke olw'okusaba. Kitaffe weebazibwe gwe atuwadde obulamu, ne leero otukukusizza n'otuyisa mu kiro ne bukya nga tuli balamu. Nzikiriza nga waliwo ekigendererwa ky'okubeerawo kwaffe. Nze ne muganda wange ne mwannyinaze oyo andaba otuleseewo ng'olina ekigendererwa. Tusaba Mukama kituukirire mu bulamu bwaffe leero, era kikuweesa ekitiibwa naffe tukifunemu omukisa mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Omwagalwa, olwaleero tugenda kuyigira awamu mu kasisimuka, era njagala okutegeeza nti oli ku 3ABN TV mu pulogulaamu yaffe eno Ensulo Ey'enkya. Nsaba nga tetunnagenda mu kyakuyiga kyaffe ky'olunaku olwaleero, tuyimbe ku buyinza bwa Mukama, tuyimbe ku kitiibwa kya Katonda okuyita mu luyimba nnamba 38 mu kitabo ky'ennyimba za Kristo. Oluvannyuma tujja kudda n'ekyokuyiga. Tutegedde nti obuyinza bwe bungi. Oyo alagira emmunyeenye, alagira omwezi n'eggulu ne byonna ebirimu, ye Katonda afugira mu bulamu bwaffe. Katonda afugira mu bulamu bwo. Kyansonga okumutegeera n'okumusinzanga bulijjo. Erinnya lya Katonda waffe ligulumizibwe. Ekyokuyiga kyaffe eky'olwaleero kiriko omuntu ogugamba nti amakubo ag'ennyanja. Wali olowoozezza ku nnyanja? Wali olowoozezza nti ennyanja eyinza okutambula? Juzi nali ku mutimbagano Samuel ne balaga nti omugga gundi gwasaze ne gusala. Waliyo eyo saidi zeeyo ewaffe naye abantu bange eyo mulaakaayi waliyo ennyanja bagiyitanga kyejja ne balola, naye abamu abo baali batunyumiza baagamba nti ennyanja eyo yalinga ntono. Mbu naye nejjanga eryanga egaziwa n'egaziwa n'ebeera nnene. Ennyanja eyinza okutambula? Aa, bwebanga tetambudde mu nnyanja omwo mulimu amakubo, owaayigandibaamu kubanga olaba waliwo emmeeri we ziyita. Abavubi bano balabika g'amakubo bagamanyi, era bo abamu abalina n'experience bagamba nti wano toyitawo, ensoke etera okufulumira eri, ate wano waliwo gundi, kati ekkubo eryangu lyerya wano, naye nga mu nnyanja mulimu amakubo. Simanyi nawe byali bikutabuddeko nga bwe bintabula. Naye bwe tunaaviira mu ky'okuyiga kya leero tujja kuba tutegedde nga kya nsonga era nga bya ddala nti ennyanja n'amakubo gaayo bimanyiddwa. Eky'okuyiga kirina omuntu ogugamba nti amakubo ag'ennyanja, era olunyiri lwaffe olw'okujjukira tuluggye mu kitabo kya Zabbuli
Esula, ey'omukaaga, ey'omunaana. Njagala kutandikira ku lw'omukaaga olunyiriri okutuuka ku lw'omwenda. Agamba bw'ati. Agamba. Wamufuza emirimu gy'emikono gyo. Wateeka ebintu byonna wansi w'ebigere bye. Endiga zonna n'ente era n'ensolo ez'omu nsiko. Ennyonyi eza waggulu n'ebyennyanja ebiri mu nnyanja, buli kintu ekiyita mu makubo ag'ennyanja. Olw'omunaana, olw'omwenda. Ayi Mukama, Mukama waffe, erinnya lyo nga ddungi mu nsi zonna. Wamufuza ebyennyanja na buli nsolo eyita mu makubo g'ennyanja. Mukama, ayi Mukama, erinnya lyo nga ddungi mu nsi zonna. Dawudi bw'aba ng'ayimba zabbuli ey'okutendereza, talina na bigambo bimala biyinza kujjayo kitiibwa kya Katonda na kumugulumiza. Kubanga agamba, Mukama, ayi Mukama, ng'oli mulungi, gwe wali ofumiitiriza ku bulungi bwa Katonda. Bwenkanawa bugenze kyenkanawa mu bulamu obwo. Akanyonyola kagamba, nzize nkwatibwa ng'omubabiro n'ebigambo ebyewuunyisa bino ebiri mu nnyiriri zino, ebyogera nti ebyennyanja eby'omu nnyanja biyita mu makubo ag'ennyanja. Naye buli omu amanyi amakubo bwe gafaanana. Nina empisa ey'okutambulangako buli nkya nga ndi n'embwa yange nga mpita mu kkubo ly'erimu. Bw'otunula ebweru w'enju yaffe, olaba bulungi ekkubo erikaze obulungi okuyita mu muddo nga lyetooloola. Ekkubo lyekubawo lwa nsonga tuzze tuyita mu kifo ekyo buli kiseera okumala emyezi. Omwanjuzi w'ekyokuyiga ky'olwaleero atunyumiza, kubanga naye byamutabudde nga nange bwe natabuddwamu okusooka. Okeera ku makya, ye akeera ku makya n'atambulamu. Ng'empisa ye bw'eri, bw'agambye nti akeera n'atambulamu awo. Bw'amala okutambulamu, atambula n'embwa ye, batambula mpola mpola babiri. Era agamba nti bw'oyimirira mu nju ye n'olengera wansi w'ayitira, olaba nga waliwo ekkubo erikaze okuyita mu bisubi. Era n'atuwa n'ensonga nti weeriri, kubanga ebisubi ebyaliwo nga terinnabaawo twabirinnyirira ne tubinnyirira, gye twakoma okulinnyirira nga tuyitaayitawo ne wabaawo ekkubo. Si bwe kiri wamma, n'amakubo si bwe gakolebwa. Era bw'otunuulira bw'oti, olaba nga gali makubo. Osobola okuyimirira emitala ku kasozi n'olengera ebizimbe ebirungi, n'olengera naye era bwe wabaamu oluguudo n'olulengera nti olwo nalwo oluguudo eryo kkubo. Katono muwandiisi naye ayagala okutulaga nti amakubo Katonda gaayogerako gaawukana ku ago g'amanyi. Agamba, kale bwe tutyo tusoma nti waliwo amakubo agayita mu nnyanja. Ono mwami akyatunnyonnyolera emboozi. Wulira bw'agamba. Agamba, nawugirako ku liyanja mu kitundu ky'e California, Hawaii ne Indonesia. Naye sirabanga makubo gonna mu nnyanja. Musajja mutuufu
agwe wali olabye ko kumakubo mu nnyanja. Oyo omusajja andiba omutuufu. Agamba, bwe mpugira mu nnyanja, awali ebyennyanja, kye ndaba kyokka ge mazzi. Ekyo kituufu. Toyinza kulabayo bukubo, weetongodde wadde amakubo. Tewali byennyanja bisobola kuwugira mu kifo kye kimu okumala emyaka kyokka toyinza kulabawo kkubo lyetaddewo. Ebyennyanja ne bwe biwugira mu direction emu awo paka webiyita emyaka n'emyaka n'ebisiibo era tosangawo kkubo nga naffe bwe tuyita mu kkubo n'oyita mu ttale n'oyita mu ttale okumala ogenda okuweza weeks 2-3 omwezi 2-4 ng'oyita awo mu kifo kyekimu osanga ekkubo limezeewo. Naye wano mu nnyanja ebyennyanja ne bwe biyitingana emirundi 10 kakadde toyinza kusanga kkubo likoleddwa mu mazzi. Omusajja ono atuwa experience okusinziira ku byakozeeko. Nange nafuna omukisa bassebo ne bannyabo ne mpugako. Hey, manyi okuwuga. Namanyi okuwuga. Naliko eyo ku bizinga ekalangala ne tuwuga. Naye nange njagala okukakasa ebigambo by'omusajja ono. Siyingirangako mu mazzi ne nsangamu ekkubo nti lino ekkubo, kino ekyennyanja kiyita wano, zino empuuta ziyita wano, bumukene buyita wano, nti ate eno waliyo bino ebinene bihwero oba simanyi oba mu Victoria tebirabika tebiriimu ebyo. Naye katugambe nti waliwo ekkubo eddene nga bw'olaba Collance omunene owa bitrack, ne wabaawo ne bumayika bumukene, ne wabaawo n'obugege obukejje. Kati awo eno mu bantu ku lukalu tulina amakubo era tulina amakubo agayitamu piki n'ebigere, waliwo n'amakubo agayitamu motoka. Naye mu nnyanja temuli makubo, ekyo nange nkiwiti n'ensinga sirabangako makubo mu nnyanja. Agwe bw'oba owakana gendayo, tuuka ku nnyanja naawe ogenda owugemu kkolabe. Bw'oyingira mu nnyanja ombuulire nti lino ekkubo nalirabye era bw'oyingirira wano ogukijira gindi n'ebyennyanja wano we biyita tewali. Agamba, oba olyawo Mukama ayagala tumanye wano nti wali nti buli kintu kye tusobola okulaba tekitegeeza nti ne Mukama kyakomako okulaba kyokka. Olunyiriri luno lugwana okutuyigiriza nti amaaso gaffe galina we gakoma okulaba era nga kitwetaagisa okuteeka okukkiriza kwaffe mu Mukama alaba byonna ebbanga lyonna. Mukama waffe yeebazibwe. Amaaso gaffe galimu we gakoma. Olunyiriri luno lujjayo okulaga nti ffe ne bwe tunaaba tunaagezaako tutya okunoonyereza waliwo we tutayinza kusukka. Gwe abantu nga bagezi. Abantu bagezi wadde ekigenze wala. Naye waliwo Katonda bye yeesigaliza nga ne bwe n'ogezi wala kyenkana wa tosukka waawo. Kale bw'obanga gy'oli ng'osobola okulaba ekkubo mu mazzi, tugamba kati bwe ntunudde mu mazzi ndabyewo ekkubo, bw'ogira bw'oti ne Katonda waffe mwesigwa ate mulungi nti bino abitulaga, ajjayo olunyiriri luno okutulaga nti ffe abaana b'abantu tulina we tukoma. Kyeruva oluyimba lwagambye nti obuyinza bwo bungi nnyo Katonda wa byonna, gwalagira emmunyeenye, gwalagira omwezi. Bakutenda amagezi owandiika ne ku mazzi, naye waliwo yali awandiiseko ku mazzi. Ne bajjajjaffe baayogera ebigambo ebyo nga bamutegeeza nti teri ayinza kuwandiika ku mazzi ekigambo ne kibeerako.
kubanga amagezi ago tewali agalina okujjako Katonda gwe tusinza. Agamba. Eranga mu nnyanja eranga mu nnyanja bwe mulimu amakubo tolowooza nti Katonda agezaako okutonda wa makubo mu kanisa zaffe ebyennyanja gye bisobolera okuzuulira essuubi ery'obulokozi n'okudda kwa Yesu okuli okumpi okubaawo. Gwe tolowooza nti nga bw'otayinza kulaba makubo mu nnyanja so ng'ate ebiramu ebibeera mu nnyanja bigalaba ate bitambuliramu. Gwe tolowooza nti ne Katonda ayina amakubo gaaseetinga mu kanisa newankubadde nga gwe tugalaba naye nga mwegali agaseetinze okuleeta abaana be ab'obulenzi n'ab'obuwala abaweddemu essuubi baddizibwemu essuubi oluvannyuma bafune n'embavu ezirindirira Katonda waffe kubanga anaatera okudda. Waliwo amaanyi agali mu ffe ge tutalaba nga kw'otayinza kulaba makubo gali mu nnyanja. Waliwo amaanyi Katonda gaakuwadde gw'otannaba kulaba naye ng'ekigendererwa kye kugakozesa ogenda oleete ovuba ebyennyanja biryoke bitambulire mu makubo gano agali mu kkanisa ye bifuna obulokozi. Kale katunoonyenga buli lunaku okuyita mu kusaba okuteeka ebigere byaffe mu makubo ag'obutuukirivu tusobole okuweebwanga obusobozi bw'okukulemberamu abalala okuyita mu kkubo ly'erimu erituuka mu bwakabaka obw'emirembe n'emirembe obwa Mukama waffe. Kino tuyinza obutakizuula. Physically toyinza kuzuula makubo gali mu nnyanja. Physically toyinza kumanya nteekateeka Katonda z'ategese eri obulamu bwone obulamu bw'abalala. Naye spiritually nga tusaba obutakoowa nga tusaba nga tusabira ne bannaffe okukira ennyo tugenda kutegeera ekkubo Katonda lyatwagaza tuyitemu tutuuka awawakanirwa. Nsaba Mukama akukuume. Nsaba Mukama azibule amaaso go. Manyi Bayibuli eno njagala. Agamba nti yakwasa abamagezi ensonyi ng'alonda ebisirusiru by'ensi. Ffe twalondebwa nga tulina okutegeera ebyebuziba abantu abalala bye batayinza kutegeera okujjako nga ffe tubitegedde ate okuyita mu kusaba n'okwewombeeka n'okubeera abamalirivu okuweereza Katonda ne tulyoka tubategeeza ne bali. Waliwo bangi ng'obwongo bwabwe bwesibye ku bitabo bye baasoma. Obwongo bwabwe bwesibye ku bugagga bwe balina. Obwongo bwabwe bwesibye ku basajja abalungi n'abakazi abalungi be balina. Ng'obwongo bwabwe tebuyinza kusukkaawo okwetegereza ekitiibwa n'ekisa Katonda by'atulaze. Naye gwe bitegedde. Katonda ky'avudde akulekawo. Oleke, okole, olage amawulire. Olage amakubo agatalabika. Olage amakubo agatalabika eri abo baweddemu essuubi. Bwe banaagazuula balyoke bafune obulamu obutaggwaawo. Olunaku lukedde. Okedde okugenda okukola. Otambudde ogenda kukola. Naye ganya Mukama akulembere mu makubo gaffe. Muleke akulembere mu makubo go. Kubanga gwe tolaba biri mu makubo go. Naye ye yabiraba. Olw'okubanga gwe tosobola kubiraba, muleke yabiraba akukulemberemu. Wanayita w'onooyita, wanayita w'onooyita. Nkukakasa, ogenda kugabana obuwanguzi obw'omuggundu n'ekisinga byonna tutuuke mu bwakabaka obw'omuggulu. Nsaba emikisa gya Katonda. Okwagala kwe n'ekisa by'alina gye tuli bibeere wamu naffe okuyita mu lunaku olwaleero mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katwebaze. Tweyanza Mukama kubanga ne leero otuyigiriza. Ekyamazima ffe tubaako we tukoma mu kulaba kwaffe. Ebijja mu maaso tetumanyi. Gye tuvudde tulabyeyo era kibadde kisaakyo kubanga tusimattuse. Wano we tuli, tuli awo tulinga ndiga. Katonda waffe tetutegeera oba tunaavaawo oba tetuluveewo.
eri mu maaso gye tulaga nyo tewali yadde ategeera gye tulaga naye mukama olw'okubanga otulaze nti gwe omanyi amakubo n'agali mu nnyanja ag'ebuziba abaana b'abantu ge tayinza kulaba ng'ogalaba kulembera mu lugendo lwaffe olwaleero kulembera mirimu gyaffe kulembera mu byonna bye tugenda okukola ekisa kyo n'okwagala kwe bitubeere ekisinga byonna tunyweze mu kukkiriza mu kuyiga ekigambo kyo awamu n'okusaba ng'obutakoowa kukomera okusikira obulamu obutaggwaawo mu Yesu Kristo Mukama waffe Amen. Till he returns or calls me home.
power of Christ has stayed till He returns or calls me home. Here with the power of Christ I'll Katonda waddeyo obugagga bw'eggulu bwonna okutulokola ffe abantu. Yatuwa omwana w'omu yekka, Yesu Kristo, eyakka wano ku nsi n'akola ebyamagero n'ebyewuunyisa bingi nnyo eri ffe abantu. Ffe tusobole okulokolebwa. N'olw'ensonga eyo tuzzibwamu amaanyi olw'emikisa gye tufuna okuva eri Katonda. Okuwandiika ebipande nga tuwaayo olugero lwaffe olw'ebirungi Mukama Katonda by'atukoledde nga tumujulira. Njagala kukakasa nti tolwana nange. Olwana ne Katonda wange. Program Julira Mukama wano ku 3ABN TV weri okuwa omukisa okujulira Mukama Katonda by'akukoledde eri abantu bategeere Katonda oyo akola obulamu bwaffe. Okutandika n'essaawa emu ey'akawungeezi okuwa ku ssaawa bbiri buli Saturday. Nange omwanjuzi wo Dembe Habert wano ku 3ABN TV obubaka obutajuga.